Abana abakwatiddwa ye ayisiga Umaru abeera Nansana, Katerega Rogers ng'ono w'Ennabweru, Kalema Ashraf naye nga w'Nansana, n'omulala ategeerekeseko eri akatongole nga n'oluusi yeeyita Air Master abeera Kaleerwe. Okukwatibwa kiddidde okubba ensawo mu mmotoka ekika kya Primo namba UAW 9355B eyali esimbiddwa e Kaleerwe Katale ku Lwomukaaga nga mukaaga, era ng'okuva olwo poliisi ng'ekulembeddwamu osi waayo Daniel Mpadde yatandika okubanoonya. Information waliwo Dr. Wemulago yapakinga motoka ku Katale ne bajja ne bagimenya ne babba laputopu ye erina ebintu mwogerako kamera flash ebintu bingi byali mu laputopu. Poliisi yasooka kukwata Katerega nga ye yali onkumi banne bwe baali mu lukwe n'ategeeza abasirikale ng'ebimu ku bintu bwe babisuula mu kitoogo ky'omu Lubigi. Ne bakwatako abantu baali bateebereza ne bakwata waliwo obuka bamuyita Katerega Rogers era mwe bakwata naye yalimu bakwata mune ayesiwa Umaru. Ayesiwa Umaru yatera kuwa ababbi esente ne bagula ebintu ebibbe kati bamukwata n'abaliipira Katerega Rogers era ne bamushanga nga alina bbaaga ya Dr. Ine naye ng'ebintu byonna bamaze kubijjamu naye bwe yatuuka yasooka n'agyegaana n'agiteekako abasirikale mu bye balina ebbaaga zeene bitwamutusa wano n'asulawo ne tuddamu ne tumuntologetinga n'atubuulira abalala bateereza abamuwa bbaaga yo n'abeera open n'agambawo omuvuba bamuyita Katongole. Wajja mu laptop yali abiyiye kati wamawala kazimu yaziwa epapula nabisuula nasuula bipapula zeni ebyasigala kati yamu byonna byonna ne bukadi n'embusula bana bakulembeddemu poliisi okutuuka we babisuula okubinoonyayo kyokka basanzeyo kafaananyi k'omwana wa nannyini mmotoka eno gye babbamu ensawo. Katerega abatutte gy'asula baazeeyo kyokka babadde banaatera okutuukayo n'abategeeza nga kamera gye yagaba naabwe yagitunda edda. Kamera wagitunda wani? Muzeeyi waali gwe wamma bwe wabba ebbaaga. Osi Mpadde asabye abantu abasuubula e Kaleerwe okukomya okumala gapaakinga emmotoka zaabwe ku kkubo okuba Kaleerwe ababbi bangi abakwate bagenda kuvunaanibwa gwa bubbi. Sessanga Batte yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV1.